Olutambi luno ngenda kutunuzaako katono mu bulamu bwa Ssekabaka Mwanga owookubiri. Ssekabaka Mwanga owookubiri amannya ge mu bujjuvu ye Daniel Basamulekere Leon Mwanga owookubiri, era nga mutabani wa Ssekabaka Muteesa asooka, nga yazaalibwa mu 1868 mu lubiri lwa Ssekabaka Muteesa asooka e Nakatema. Nyina wa Mwanga ye Abisagi Baagala yazze ow'Engonge. Mwanga yali obwakabaka ng'ennaku z'omwezi 24 mu Okutobba wa 1884 era ng'asikira kitaawe Kabaka Muteesa owookubiri, era bw'atyo n'afuuka kabaka wa Buganda owa 31. Obukulembeze bwe bwataataaganyizibwa nnyo entalo z'eddiini, ekyamuviirako n'okwokya abajulizi abaali batandise okumujeemera mu 1886. Mwanga yali obwakabaka ku myaka 16 gyokka egy'obukulu, kale n'olwekyo yasembeza nnyo abavubuka mu bukulembeze bwe. Wabula yagenda okulya Namulondo ng'Abazungu bamaliridde okuwamba obwakabaka bwe, nga bayita mu kusaasaanya eddiini engwira n'okuzikozesa okwawula Abaganda. Abaweereza ba Mwanga abattibwa kati abagambibwa nti bajulizi abatuukirivu kumpi bonna baali baana bato abaalimbibwa n'ebigambo by'Abazungu kw'ossa ebisuubizo byabwe, era ebyo bye byatengula emitima gy'abaana abato abo ne beewaayo okugoberera Abazungu n'okuwagira enteekateeka zaabwe ez'okulwanisa kabaka. Mwanga teyayigganya basomi ba ddiini yonna abataali bajeemu, kubanga abaamuli ku lusegere nabo baali basomi mu ddiini. Ebyokulabirako mwe mwali n'abaduumizi b'eggye lya Buganda nga Gabriel Kintu, Yona Waswa, Seppiriya Mutagwanya awamu ne Katikkiro we Louis Bakunga Kibanyi. Bano bonna baali basomye Namirembe oba e Lubaga, naye Mwanga teyabatta wabula yabessiga. Entalo z'eddiini we zeeyongera, Abazungu baasalawo okuwagira ebiwaayi by'eddiini enkristu ebyali birwanisa Kabaka Mwanga, era ne bamuwangula n'addukira e Bukoba mu bizinga by'e Zanzibar mu 1888. Oluvannyuma yakuŋŋaanya eggye era n'akomawo ku Namulondo ye mu 1889 oluvannyuma lw'okukola endagaano y'okugabana obuyinza n'Abazungu. Kyokka oluvannyuma yeekyusa n'addamu okubalwanisa ng'amaze okukizuula nti endagaano gye baakola yali teyamba Bwakabaka, wabula Abazungu baamuwangula era ne bamuwaŋŋangusiza mu bizinga e Ssessere gye yakisiza omukono mu 1903. Enjole ye yaterekebwayo okumala emyaka 7 era n'ekomezebwawo kuno mu 1910 n'eterekebwa mu Masiro e Kasubi.